Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze siga wa mulishida. Mwebale kulaba kosa nokugoberera. Natera tubera tuguse wane mutundo ku madala ne president Calvin Kayanja. Yes. Je bali kusema. Ndi bulungi. Bagamba watu abato ba ku Ugandan lifestyle. Balungi bebuza bakufunye batya. Nze mbera ku 0757986069. Okay. Okola kya makulu nyo namba yo kujiwo omuntu abona abone bwero. Oboye ya saving namba ya fenkade no muganti a abayamba bankuba kye namba eno bajivako. Lwacha abamu bagamba ruse batedi. Orusi, orusa ndi waliwo omuntu okuba ekiro. Tubabulira tukola okuva ku sawe mu paka sawa 12. Office ebeggaddewo. Kasasukawo. Tukubira simu ate ne weekend olwe Sunday tokuba. Betuweereza Katonda. Enaku endala zonna twewaayo kubaweereza. Amakanisa mabule. Katonda bamuweereza mu kanisa mukka. Mumbeera yonna tuweereza ki? N'okubajjukiza nti bw'okuba beera direct nnyo kuba namba ya office. Okay. Ekirala tetukolera ku ki? Ku simu. Bobo okubye ne tugamba janku office kola ekyo kuba tetukuggyako ssente. Janku office olabe bw'ogenda okukolagana nabo. Omanyi Abannayuganda baagala nnyo embeera ennyangu ennyo. Akubye mbuulira kino na kino ssente mmeka kanziteeke ku mobile money. Enkola yaffe si yeeyo. Bw'oba oyina buzibu oba oyagala kuyambako mu process za kugenda bwe tutuukirire mu buntu. Bwe tuba tulemaganye tulemagane maaso ku maaso. Waliwo ebiragana. Goroza buli omu yenna alimenti ogende bweru. Okay. Kale kade mu kiseera kino eno abaana abo abali ku kyeyo bagamba nti sometimes tuwa babosi baffe ssente bazisindike ku accounts zaffe naye ate tetufuna message yet ne ssente tezituuka omuwalabu asobola okubba omukozi abawalabu babbi nnyo nnyo nga bwe nkubuulira kino ate bannanyini ssente anti kye nkubuulira kubenda byeko okitegeera sigamba nti abawalabu batuukiridde nnyo n'ababbi bakola ki gye bali kuba omuntu asimbukira mu myaka ebiri egy'omuntu eyagenda okukola ewuwe n'azinyaga abamubbi nnyo omulundi gumu okitegeera bannayuganda bangi abakoze akasente kaabwe bweru ng'omuwalabu amulimbalimba nti sente azisindika ku account direct bagwira ddalu wano ng'akomyonga sente teziri ku account. Amala kutuuka wano Uganda okutegeera nti omuwalabu yamulya mwakanana sente yazimba. Yo omuwalabu wabaziteekayo gamuleetera message eraga nti zituuse. Bannayuganda bangi abali ebweru nga layini zaavaako dda tasobola kufuna notification. Okay. Naye omuwalabu amufawadingira bu message obulinga obuli mu luwalabu obulaga nti sente azisindise naye nga teziriiko. Okitegeera? Bannayuganda bangi naawe oli eyo ndaba olwaleero luno. Bosi wo wa mu account yo buli mwezi akulimbalimba nti asindiseko musala olw'okuba tofuna notification nokkiriza nti sente zigenzeko ku account yo ojagwira wane ddalu nga muwalabu emyaka ebiri gyonna yajija tekuli sente wadde kati ye abaafaaki abayagala osigale ng'omukolera oba abamubbi bubbi baba babbi ate nabo bennyini lwagala okusasula abakozi okitegeera olaba omuwalabu akuluma mwezi gumu olaba ayagala tayagala bwagazi kusasula mwezi gwo bwe gugwako atandika okulya obuwuka kati sente tesobola kuva direct eyine zigenda ku akawunti sente zisobola okugenda direct naye mbabuulire era njagala okubabuusa abawalabu batandise okiffereramu sibakubiriza kwesiga nkola yakuweereza sente direct ku akawunti yo nga boss wo yaziweereza naddala nga tofuna notification sente zigenzeko abaana akola atya zitukeyo direct nga tayise mu boss. Boss wo asindikira omuntu wa Uganda sente bazijeyo bazibanking okuleka nga boss wo sente azikusindikira ku mobile money direct ne boss wo bw'aba akufera n'agamba nti sente nzitaddeyo ku account baana bameka lwakuba tetwagala nnyo kulaga bantu baffe bantu baffe abafunye ebizibu ne baana balinga 15 baalimbibwa abawalabu mu mbeera eyo kati omwana oyo ategeera nti bamufere nga amaze kukoma Uganda koma wano Uganda ogenda mu banka nga sente ziriko ku account otegeera embeera eyo so gwe wenna oli eyo wakwataka account ko mu banka yonna n'okawa boss wo n'omuwa ne bushifuti codes bwe baakuwa mu banka eyo naye nkugamba bw'oba tofuna notification ka message kujja ku simu yo nti sente bazitaddeko ku account nga message eraga nti ya banka
sentezo bali mukufera tebaziteka bonso ono takwati ba mukuchisa nagamba kale kuno ogumu sija kuteka kuno ogumu kangu teke sentezo nate baziteka yo mwana yabadde wanu ba myaka 2 jonalo za sente zili kwa account yagenzo kutuka wanu ga sente teziliko myaka 2 miezi 2 mwena miezi 2 mwemeka akoleredde muwarabu ngo muwarabu amufordingira messages ezimutu wagenzo zisomako je amuweleza kululi jaddamu na amuweleza yenga tanachibu yenga akole milimu amuna musanyu funyonga sente baziweleza kati kubabili ani abachagadde omwana ya sababu boss waziteekeyo oba boss ya aje abana Uganda ruo kubaba benyini nyini bemala mwesubi ndio mwana agende ebweru nabanga talina gwe yesiga wano ne yesiga ate mukama awali ebulaya kwa gama ntizintele direct kwa account. Nganamu abesi gaba wala bubanu, ntibateke sende direct kwa account. Nengkola yo kuteka sende direct kwa account mujimanyi. Baba bagama mujimanyi. Tokiri za sigala kunkole nkaderi jote gera. Boss wo sende azuweleza Mugandao. Aina kwa azuweleze Uganda. Lia confirming identity sende zitu use. Chine geza sende zo kutuke Uganda. Ola, soko lewe. Ola bomu walabu. Akuweleza sende za bitundu. Nazuweleza omuntu gw'omuwadde amanyagene national ID namuweleza sente nga teziwera omusala gwo guli lwenda oba lukumi boss we naweleza lusanvu bade manyo musoro kubatema ko munene omwesi gotya okutera sente kwa account direct nga tofuna na notification omanyo tyo basente zo zigenda ko kwa account omusoro sigwe batema ko munji ababyenzibe welu wado musoro kugenda bagutema ko munji ne waliwo na abawarabu abate masente za abana nazi ko chulira dala na dala ababalinda musimanyi mpereza miyeze na miyeze 3 Bosi wo lukwate miezi je na nakwate nkumizo nya ogendo kulabo ofunye milioni 2 Uganda ngendalazo nayo azibieko abazi tutabaza omusoro wadde bagutema ne exchange rate bwochu samuze wa feri wansi na yabantu batuweleza wano obupapula nga sente bawalabu benyini bebaze bidde olukuba basindikide bya lwalabu toyinza kubitegera oliba mugambezo zafunye Uganda nalowoza ndi banka zezisa ze sente nenga obubbi buli mu mutwe gwa boss we omuze guno gwa katani ko baguludde omuze guno guze gukula mukulo mindful abapime mize nembera z'abantu ebwe tukugamba biki bye tunetinga mukadde kale nkubulira bana Uganda banja abakomawo wano nga balowoza sente kweziri ku account nenga sima na Uganda bebaziba bawalabu benyini enkole nyangu bobofuna notification kusimu yo nti bazitadeko ku account yo nkukubiriza weyongereyo nenkoleyo waliwo na email abana safuna message ku email kuva bobofuna message ku email kuva mu banka oli chigalo bobofuna message mu SMS nti akasende ko bakatadeko oli chigalo Boba tofuna message. Bosi wota kulimba nganti ateka ko sentezo genda kudda wetu gire wan. Katika kati wa chizura nti no bamufeze. Abayi na yenge ni. Tocha ina chakola. Ekisoka omwana twagezaako nokulaba nti adda ye Saudi. Naye bosi nga ya mublockinga nokuba ntasobola kudda ye Saudi. Olwabuli omusale. Bosi wagenda kukuba emyaka eji ajiriyo akuwene kizito okomewo wan. Akugane nokudda yokola. Neka to kusinzira kwezi sene za abamoli ko kate boss we. Mbutufu ziba zimuluma nnyo. Ate boss goloza balabu nabo bakizikiri na nyonge mwalowoza anti bajina nnyo. Nabo bazina ngafe wetu zina wano ndinawe tezikumala. Oshitege. Abana buli abwagala ko. Nabo abwagala tetu akalwanagana na bamekanga tebasasula bakoze ba. Omwana oyo abata ina access sindika sende yeke nyeke nyini. Oba boss we abayino chikola. Boss we abayino chikola mateka. Oshitege. Koza abantu abana bano. Tayinza kuva mu nyumba ina agenda jibasindikira sente rusta manyiyo neche tufa sente zino bazisindise mikono jotegera chinu manyo we mudda wano ne mukabira wane miranga nenga akasente ko bakalya nawo olaba bulaga javu bubwo kwe munyini kati mu kisera kinene esonge no ngabo jogedde ko waliwo abana bebabadde basindikira sente Uganda kati atandiketya okwesiga boss we obo mubuza anti akasente kae kali wane message Bobo yagala okugwira ebweru eddalu nga bulijjo boss wa sindika sente kwa account tofuna notification gwolwa mu account ya kuweleza bu message ku WhatsApp no papula papula bwechi yayi gwetuma omuntu tumanze mwenyini ngende kwa account iyo nze wano tewali banka etampa information ku muntu kasaba nga nkuba cheyone ne yanjula bulunyi nga mpadde no olukusa nyate echo chikirizibu ate nanyini account ya mpadde olukusa nza ba banka bonna bamanyi nti nondolera bankuba cheyo nsimbi zaabwe wabali Uganda yeah. Kwa information ya ate wabali Uganda wali egendereyo
kwa gamba omuntu asobola tu kilida kwe. Yes. Na gamba nkebeda kwa account. Nkebeda kwa account yangeyo, bosu wange buli janga mbazi teka kwa. Tukebeda kwa izi. Kati inikesa kasenta kukulijota kateka. Omuano no atandika. Olutalo ruruane ngochari mnyumba ye. Ustege. Aba lutandika atia. Olutalo inakulutandikira mnyumba ye. Either at baddeyo babiri je yasindikirange sente ezo bamuwobo kaka fundi sente. Bwana yagamba posi we baddeyo. Kati nina no muwalo omugwe ngendo kuita muwalo omubuya buyo musiru. Yagamba anga bosi we sente zisindike manya gange. Zisindike manya gange bwe bamuwobo papula bwa bukube bifananyi bwa butereka. Bwa busindikira baganda. Iya in evidence sente bazisindikanga manya gange ndaga muntu ye ne namba yesimu ye. Nakola emyaka ebiri nadda wano. Bwe yadda wano sente ogenda mu banko kuzije nga omugazi nozo naze expiringa ku sente za miyaka 2 yajeyo sente za mwezi ogu okoze bwe yasindi kanga akomawo sente za expiring yes sente bobozi sindi so kuvebwe kodi zino ze bakuwa ze expiringa okay miyaze 3 bwe okoze samane gramu zibera na ku musanvu Western Union naye ne banga lyayo Express Money naye ine banga lyayo ziri munaku sente zino gwe bwonadde bweru no gamanti bazi kusindikire manyago ne national ID olizigira Uganda jakudda wano nga sente ze expiring ovire mwao ye bose yali azi musindikira eta chimaiti ze expiring yani ye bose yali amanyoba azisindikira we Uganda ye pomwala bwache Jacobo ejja ndichiri ndinsindi se sente zo oyote yamuba na yatoli ye yakole ensobi yate yakole ensobi kati nadda wano tachasobola kudda kukiria iminga sente ze sente ne zisigala mu office ye era tajazifuna ate mukole kanga ze yeri Ustegele, kumanga ino kuda ya upgrade ingeriza utisinti. Banda inasindika sende bweruti na kodi expire ingatebazi jayo. Gwewe nabu obozi indika sendo kuvebweru kude Uganda. Obozi sindikirani obozi sindika manyago. Manyanti kodi ne sende zo sindise ze expire inga munaku. Ezita suka musanvu. Bota siri wala kudeyo gama nisendo zisindika manyago. Otuke wanoluva ni maruomu waka gumu. Nga nebye ne banka techa azimanyo. Kati wano walo kestate kedeburu uchi. Omu anoyo nga bosi wa musindikira sendo. Amubanje message era gira danti sende situse. Message temala bobato sobola funa notification. Kugambye message bazi fera. Omanyoli okuwandika obugambo bobulu wala bokula ganti azisindise naji kufowadingira banobo nabe bafeze baina message bazirine ziraga nsendeza bwe bazisindise ne ku account tezili kati omwana azibusa amaso mchisira kino ne mbutu fu ogama nti akole utalo wa boss boss tainza mukole chicha atutukirire ee fetu manyengeri afaje tunyigaba warabu omwarabu aliye aliye ne tumunyiga ushegera so atutukirira tumuyambe ngatanda babwero okay. Kubanga kati obuzibu bwetu olekedde banji bakomongo obusente bwabwe babulide babubide lya tenga toina ngeri jogenda kulwana gana omuntu ali wano Uganda bwa ali wano Uganda ate mukamawe eyamubaka sente ali bwero ogenda zikira imingo otya bozi ko chenja tutangazemu buli muntu waneno asomwa information inakira ku account nawo basende jezido wachikola wano bokka customer wo lukusa osobola kuwa na next of kin wo bafamile yo gwe bawo lukusa bagene mu banka bakeberere aba banka okkebera so kujja kuba tosobola kujja ku account sente za muntu toso okkebera banka yonna eyadembe era semateka juwo lukusa kugaba information kwa account yongo jagade bazukuke bazukuke muzukuke banaye muve mutulu olye yo mirimu gyo muwalaborozo gikola nyombo okolerera future oja kudda wano nga sende zo kwa account ziliko akasende kavuze no muwala baba ocholuita ruto oba atwala tabu ekundi abawalaburi basirulikde okubaba na Uganda olimanyi baveno no busiru siru na account tajikoze sanga konga atuka bweru munsindikira ko ina account amuwade ne bikodi ya ogambye nti omuze guno gweyonge dama gweyonge te guli consent yeno je gweyonge dwabola nkubulira omuwa omuze guno guli Saudi je kusinga owulira bulungi baganda banga abali Saudi Arabia kino njagala kukibayisizaawo bwoba oli Saudi Arabia nga wagenda na account mu banka yona je wagulirawo ne bakuwa ne shift codes tokiriza muwalabu kuli mbali mandi akusindikira send direct kwa account yo nga tofuna notification njagalo kiriziganye ne nkole yo kusindikira direct send kwa account yo ngofuna message ndi azitaddeko neja mu email obaku musimu yo
Nebu wabato funa notification inti bosu waku tere deko sente okuva mu banka ye Uganda. Tokiriza bosi wo kuterako sente direct. Olabo muwalabo muwa sente zo kuzisindikira bantu bo nazi kutula kutulako. Ate gwo mwesi gwotyo zikuterako nga totegedde nga tofunye na notification sente zigenzeko. Bannamwe bangi bakoma wano ne bagwedda luwano bafiira wano mabanka betu gabwetuzi dwa kuba nti abawalabo baba fera ne baba gambe emyaka ebiri gyonna bagisindise giri ku account bagenda okutuuka wano nga myane emye sente tekuli ku account. Enkola mukozese ya bulijjo bwaba azisindika ku mobile money yo omanye nti nzirina. Omuwalabu bwaba asindika sende Uganda zije mu muntu azijeyo azibanking ku account yo. Kitegeza aina zisindika either ku Western Union aha, or nazijeyo mumanya ga muntu ali e Uganda. Atena mwe mwena abe sindikira sende manyaga mwe mumanye nti obupapulo obwo expiringa ojja kutuuka okudda wano oluvannyuma lw'emyaka ebiri bakugenda sente teziri iyo. Yabeerawo ng'atereka butereke. Nye gwolowoozo ziteleka manyago money transfers si banka nti bakuterekera sente. Zino money transfer agencies basindika sente ez'expiringa mu ssaawa oba oluvannyuma lw'ennaku. Bw'otaddeeyo kusiruwala kubeera eyo muneesindikira sente mannya gange. Okikegera bulungi neesindikira sente mannya gange otuuke wano e Uganda otufuukire ekizibu. Ata bafukira mmoja. Ii, ata tuzunzo kutuze rio kuverifyinga information. Kukunde tuwa tumala bunji kuchintu chitono che wandi yekole degwe mwenyini. Sente wababa zisindika. Bezibo zidaba kumobile money no nyigane kodi zingo zidaba. Olichigaro. Nebu wabato funa notification. Botali sikinga na kukiriza boss wako kumanyira anti ya kusindikira buli mwezi go direct kwa account. Kubene nkola bawala bubali mkujiferera. Chechisera buli omazu kuke. Biku kamaso leme kufuka chizibu encho. Kole lila future ato leme kole lila kufa. Goja kumale miyake vili olozo chusa bula mkumbo zuikula magombe. Na yoro oza wana habana. Mabosa wamu wa amanya anti sendizo mwana buli jomba denzi. Jatayi nza keme wanamu wabu tuwa wanamu. Adi bie vyo. Omwala bubu wabaa kubio ni miyaka mwaka gumu emiezi musambo subira chibu waba ya ligwe. Omuwalabu mubalenga kwa kubala. Bela mugeze chimala. Kutaka unti yo jimu wade. Musifuti kodi zizo. Transferring a direct. Nga tofuna na notification. Bana Uganda bagende bwiru wamba linde kuchisawe bulio mumu teke mwa kandu motuwe. Okutaka unti yo jiwade bosi wo. Omuwade ne shifuti kodi zimbu sindi kanga kuno send. Okay. Tofuna notification ni oli very contented in descent bazi teka kubuli mwaka. Olina assurance chi. Adamo kulumbambu bambu bie. Adamo kunumbambu lomu date of today. Hey. Nga nkugambi ebinu. No joru vanyumano mieze vili mbu bako ba. Kutuwala na ambo. Duachi. Kuburudi nkugambie. Kona dawa ne Uganda. Nota andika kutukumalira bude mbu sima muwala buyanzi ba ya ngamba sende ya zireka kwa kama. Ewe mkangaladu. Ewe mboki inakuitako ngaladu. Okumia dena kuchisawe. Mkoyo muumba tutubwa mbantu mwe. Autofu mie. Aa. Muba amo munu ya leteke kufuma mbine ewe mbuya yetaga o. Amandawe wakua kanulu. Aa. President ya ino kukera mazima. Nzompita president wa nangani. President wabi kawa nebi woma. Dikiteta. Aba umba tutu. Gwenga wagenda kukola tuwa kubuli. Idabuli chimune nkole yoko wekula akulanya. Buwa tu ukei watandika kuda mbiota manji. Tujia kubaku babu kubi. Mboko. Mboke vugengala duwa. Temi hake video jikozi. Ugenda ya gala kutuka wano wetu gewete. Uwa yobu waka wabu semba yo. Somba kubi liza mwemwe naba na Uganda. Bali yebwe. Bera mugezi nyo. Aba wala buwe mukole naba ntuba yaye nyonze. Na chitegede jo. Omwana okuveebweru ng'emyaka gye ebiri bosa amoni mbali mbanti yazisindika direct ku account ye nga teziriiko. Okay. Tokiriza muwalabu kuweereza send direct ku account yo bw'oba tofuna notification oba message kuva mu banka ye Uganda. Bosi wako ate sente ezo aziweereza omuntu gw'omanyi mannyage. Ate n'abantu be muwaweereza mu bakyuse kyuse bannyina mwe baafuuka babbi wano ne bamaama bammwe. Kyusa kyusa ku bantu abakubankingira sente kuba mulimu abafera obupapula ne bakuteerayo bwannassa. Njagala ne kano tukayiseewo beegendereze n'abantu abali ku online. Online lwaki kubanga yeyo nja kutabuka nnyo. Lwaki tetujifunye lunaku lulala. Ye. Kubanga story mpavu gangi baga bido kwa bantu bali oko bazanyazanya buzanyuzanyo. Ne mpwazi lyoko zirowoza nti be bantu abatuufu. Kubona nimbwa. Eh? Kubona nimbwa. Ona kutesendeze naziwo lyo musi. Sona ba. Ah ah.
Wati mbwene kute sende zero nezi woli. Kupoba musiru nyo kutuwa sinigo mtu kota manyi. Bino kule sende zongo okole lila mtu na omu omu mtu kosanze kwa online. Baba badana wano ne baba singa ni makoti. Nguli ya gamanda evidence iti wazimpa. Tuwali kundagano cho gamanti tugule poroti nze nao. To manyi siku manyi. Nituwa yagira nga kuwa tisapu, niba mutume mwa makazuku baga mwa Amerika. Nda wakuwa ujuli. Nga ina jabu zja. Katuwa chisita mtu oyo mbwa. Uwa mstuki ya nomu kube wembu ya. Uwemu kube mboko na ifuga angala tungambati. Kale, ndoza mubitegede. Mwegendeleze, abantu bonna abajja kuchitimba. Ndi wakutela sende kwa account. Naba wala bukatiba fuseba bisi wachili. Chitufu. Kale, bie.